omubulizi George Waswa Sempebwa asinzide mu kusaba ku kanisa Katwe Martyrs enkyaleero n'alaga obutali bumativu n'engeri abantu gye bakyuseemu emitima ne batuuka n'okukyusa ekiramu ekiba kyakolebwa. Tuli mu kutiisibwatiisibwa okw'ekitabo ku nsonga z'ettaka naye ng'ettaka lino lyaffe ng'ekkanisa ate lyaffe ng'essomero. Be bakadde baffe okuwaayo ekifonga kino nti kya kkanisa. Ffe bwe tukula ne tugamba ekkanisa yasayininga wano n'eki ne jjajja. Kale tubalekeddeko awo ekkanisa weeyita n'olubalaza n'ennyumba y'omubuulizi w'eri bino tubikoze ki? Muyingidde mu kikolimo kubanga muvudde mu ndagaano ya Ibulayimu ne Isaaka n'ani? Jajjaawo ye yawaayo eby'ekkanisa kati gw'oba oyita Ibulayimu Isaaka n'ani? Ategeezezza nti ekikolwa kino kiraga nti abantu bagenda basenvula okuva mu mukisa okudda mu kibi. Tumanye nti tuli mu kuva mu mukisa tugende mu ki? Mu kikolimo. Omulabirizi ategeezezza nti omuze gw'okukoloboza gukyase nnyo ensangi zino mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Abaana ne batewa kitiibwa ebyobugagga ebyakuumibwa bakadde baabwe emyaka emingi kyokka bo ne babitunda mu kaseera mpawe kaaga. Waliwo endagaano endala ze tumenya munnange twali tukyali bato oba nga tetunnazaalibwa. Omu ku bajjajja baffe n'akaabira Mukama nti naye Mukama n'atera okuva mu nsi abaana bange mbaleseewa. Mukama bw'onompa yawo buyika munaana nange nnaakolanga ki? Bwe nti munnange Katonda n'ayanukula jjajja oyo n'amuwayiika omukiki omunaana. Kaakati gwe bukyanga osika buli lunaku okoloboza okola ki? Nga ne kitaawo yakifuna lwakweyama eri ani? Gw'oli mu kusazaamu ndagaano mukadde we gye yakola ne Katonda. Asibye abakulisitaayo kukola ng'obweyamo mu kkanisa kuba kino kisinga ebyensi bye basinga okumalira mu ssente zaabwe. Obeere bweyamo bw'abaana bo buli omu lukumi lukumi buli lwaki? Lwa Sande. Saagala basumba bano bajje kusabira mukisa ng'akapapula wakataddeko nnusu enkumi bbiri omuntu omukulu. Awo baba kusabidde kikolimo ate n'ekikolimo munnange kikola ki? Kikwatayo. Okusaba kwetabiddwa mu Venerable Reverend Charles Sizomu omuyizi okuva ku ssettendekero wa Uganda Christian University, amyuka vika Frobia Sebunya, omubuulizi Henry Abbott Kasule, omwawule w'ekkanisa eno wamu n'abalala. Bakubirireko mu ngalo n'abazadde. Abazadde mwebalokola omulimu. Mama eyatuyigiriza nga tewali kwagalana, ebikolwa byaffe byonna tebiriimu. Omugate zasoloze omugate gwa sente zasoloze bwako kusibira n'okutuuza Bishop Services zisatu zaali obukadde butaano mw'emitwalo 18.5. Abakulisitaayo okuva mu biti eby'enjawulo beetebye mu kusaba kuno nga kutambulidde ku mulamwa ogw'okukuuma endagaano. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasukkulumu.